Yes, ku PROJOURN Media, gwe najo sinzira, okubanga ku mukutu kwoli, tugamba, mwatu subscribinga, onyigena akade, usobolo kubanga updates zonna ozifuna bulungi nyo. Yes, onaku, olwalero, era tukuletede story, story eno, nga chadachi, era bazemu okubanga bakwata, abantu abasoba mchikumi mumukaga. Ngabano, bateberezebwa okubanti, bebamu, abali, abali connected, kubomu, obani attacks zenja ulo, ezibadde mu kibuga Kampala. Era nga omukulu Jeno Museveni yavuddeyo n'akakase eggwanga nti bagezaako okuba nti bayiga abalala naye ate nga mu mbeera eyo n'abawa amagezi n'abagamba nti gwe yonna gy'oli obanga nawe oli suspect mu nsonga zino vaayo oba owanike oba surrenderinga tusobole okubanga weetaasanga ggwe olw'ensonga nti mwenna mulina okufa buli ababadde mu kikolwa kino. Naye ate abantu bavuddeyo ne babanga bakomentinga ku nsonga eno. Amba vudeo ni wagama nti ichikolwa chino Museveni chayogede bagezako kugumisa gwanga. Kugumia gwanga olw'okuba nti emabega kao basuspekti baze babata omuli Sheikh Abasi ni basuspekti abalala ate abantu abasinga okubanga bakwatibwa be basiraamu. So nebavayo nebagamba nti kino ekikolwa Museveni yenga ekyayogedde nti bakutteyo basuspects basukka mu kikumi mu mukaaga agamba nti ekyekikolwa bagezaako kubikkiriza kiri ekyokuba nti bazze batta basuspect ab'enjawulo oba abantu ab'enjawulo abateeberezebwa okuba nti bali mu kikolwa kino ekyokuba Kampala. Wulira abamu bavuddeyo waliwo ono ku Facebook bamuyita Opposition Channel Uganda avuddeyo n'agamba nti imagine a criminal criminalizing others. Omulala amanyiddwa nga Lubega M avuddeyo n'agamba nti you think you will not die, stop killing innocent people. Omulala naga amuyita Mugisha Awal bamuvuddeyo n'agamba nti Uganda's Pharaoh, continue giving life to whom you wish and kill whoever you want. Above all, it's our return at the end of it. So, abantu ab'enjawulo bakomentinze ku nsonga eno. Waliwo amanyiddwa nga Kukunda Rahma, bano bali ku Facebook, avuddeyo n'agamba nti olimu yekera noyita abantu abateine mushango. Oli muhechera noyita abantu abateine mushango. So banji abakomentinze tembyeyo no Zalika Said avuddeyo n'agamba the real killer is talking her, you will also die and you will leave Uganda and its people. So abantu banji bafuddeyo ne balaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga eno, naye nga ffe tuba tukuwa updates zonna nawe osobola tuwe ndowoozayo ku nsonga zino eziba zigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda. Likinga, commentinga, era subscribinga.